Nkulamusiza mukwano gwange. Hello my dear friend, I am so glad to have you back. Nsanyusa okulaba nate. So today we're going to talk about opposites. Yes, things that are opposite to each other. Olwaleero tugenda kwogera ku bintu ebyenjawulo ebitafaanagana mu Luganda ne mu Luzungu. Nkwaniriza nnyo wegubeera nga gwe mulundi gwo ogusooka ku YouTube channel yange. Nze Priscilla, omusomesa w'Oluganda. So nno nsomesa n'Olujamani era wobeera nga bu video bubwonoonya. Nja kusaba ogende mu lukalala olulimu mu playlist erimu German and Luganda. Naye obeera nga bwa Luzungu nabwo nnyina munyerere bungi bulala nawe wotandikira tulabe nti nno buli omu afuna kyayagala. So shall we start? Tutandike. Let us start with big and small. Kinene, kitono. Kinene, kitono. Happy and sad. Munakuwavu, musanyufu. Happy and sad, musanyufu, munakuwavu. On top, at the bottom, wagulu oba wansi. Wagulu oba wansi. Light and dark, kizikiza, kitangaala. Kizikiza, kitangaala. Soft and hard. Soft, hard. Kigonvu, kikaluba. Kigonvu, kikaluba. So my dear friend, before we move on and we get to see other opposites, I would want to let you know that just in case you're watching this and you haven't subscribed, what are you waiting for? Please let me know, even in the comment sections, what exactly would you want to learn? Just in case you are a rewatch and you always come back, please just notify me if you have subscribed. Otherwise, just pause this video, go and subscribe so that our family might grow. Mukwano gwange, nga tetunaba kweyongerayo na bintu byaffe kwegamba ebitafaanagana, njagala okubuuza wa subscribinga oba oli awo nyamba o subscribing woba oyagala ondekerewo ka like n'oba video tojagala ndekerawo ka dislike, naye woolekawo ka dislike you owe me an explanation. Ngamba mu comment kiki kyenkoze ekifu, kiki kyewandiyagadde nkyuseemu, bigambo ki oba area ki zoyagala okumanya mu Luganda, mu Lujamani, ki kyosinga okwagala, Lujamani, Luganda. Ngamba mu comment section imanye nsobola okukola ebintu ebiriyo, nsobola okutegeka classes zange nga kwegamba ziwera. Kale mukwano gwange, let's proceed. Leka tuddemu tutandike. Fast, slow. Fast, slow. Mangu, mpola mpola. Mangu, mpola mpola. Far, near. Far, near. Wala, kumpi. Wala, kumpi. Loud, quiet. Kireekaana, kisirifu. Kireekaana, kisirifu. Dirty, clean. Dirty, clean. Kiddugala, kiyonjo. Kiddugala, kiyonjo. Open, shut. Open, shut. Kigule, kiggale. Kigule, kiggale. Fat, thin. Fat, thin. Kinene, kitono. Kinene, kitono. Here with fat and thin, in Luganda we don't use different words for fat and big. We have the same one and the same word. For fat and big, kinene. The same also for small and thin, kitono. Kitono. In many cases, to show you verbally how small something is, they will say katono. Katono. Thin or small, katono. Kinene, kitono. Kinene, kitono. Very good, my friend. High, low. High, low. Wagulu, wansi. Wagulu, wansi.
know. So my dear friend, let us stop today's lesson at this. I hope very much that you learn, and just in case you haven't learned anything, please don't feel bad. Just in case it's the first time, just repeat the video, just go through the videos, get something, start somewhere where it's easier for you so that we can move on and make improvements. So mukwano gwange, olwaleero katukomaawo, naye obanga tolina kyotegeddemu oba olaba ebintu bizibu, nkusaba nkwegayiridde tokomaawo. At least gendayoko mu playlist onoonyeyoko ku kangu k'oyiikiriza okayige woba tokayize bu video weebuli osobola obudownloadinga obeera ng'oyise ku TikTok ne obeera ng'oli ku YouTube kazeeyo oddemu owulire ya kimanyi osobola. Kale bye.